bapasa b'ebiwane bobumwe bali bangi naye mu bapasa abatuufu naye ng'ekituufu kiri nti bapasa b'ebiwane otera okubasanga ku makubo oli najja nagamba ayina kyaki ayina ki naye nga kyaki tagiina balekero baleetera sente ano abasaba sente nga bababuuka bapasitaazi abamu olwaki bafera abantu abamu babaagala byansimbi byanfuna bannaye lwaki bapasita mulowooza bapasita betuyita feeke abamu babayitana abafere oba bapasita ab'ebicupuli baba ebiwane lwaki beeyongedde nnyo ensangi zinoza kivudde ku byanfuna nga buli muntu yenna agamba aba afeze abamu ebiseera ebisinga abamu balowooza nti balina okufuna nze mbadde nteesa bwenti engeri abantu abalina ebizibu ebingi ate bapasita ababa bamanyi tusinga kwekuŋŋaanikiza mu kkanisa kati balina okugenda mu kkanisa balimbelimba abantu babamise ti oba engeri ebbula ly'emirimu gino bwe giri nti tegiriiwo kati bapasita baakizuula nti singa baba bazze bajja tubba nnyo batufunemu akasente ensonga ki bangi nnyo beeyongera ate bakalabye nga bizinensi nnungi buli bwe bakolera bakola ki bafuna tekyensuubiranga nze kale no ali ekata twagala tukuleke mabega obubaka emikutu ogimanyi bulungi facebook ne twitter ate owakasimu 8338 abantu balina ebizibu bingi abantu balina basinza emisangwa basanga omusajja nga yakula kyaki naye nga yakula kintu kyekulyawo nguli kati gweogendayo okusaba ng'omanyi oba ogenze kusaba kumbe ogenze kolaki twayo sente kubanga kirabangayo pasita agamba nti banamuweeyo ate muvayuma n'agamba awaddeyo ekitono njagala afuna ekizunguko ate abantu nibaddeyo butono bakolaki nibawaayo kyoba onyigiriza muntu omuntu agenze okusaba ali nibakugamba nti ate ddayo owe embuto ekyo kiraba kiba kinyigiriza nnyo omuntu wawansi ogenze n'akasente okabaliridde ate bakugambye awaddeyo ekitono ate nga sireze ekinene agenda kufuna ekizibu mu kkubo tugende maaso banaemadamutaata kikitya munabwe biki byowulire ku bantu bano atisibo era nga bulijjo genda okwesanga nti mu mawulire omwo ku rediyo ensonga zino zemulambise ngaera zeziwulikikana naye nga nsuubira si kirungi olw'ensonga nti abantu abasinga baleka bakoseddwa naye naffe abantu atufuniramu obuzibu kitomala gajja gakwatibwa omuntu nga bwayise obwafala kuba mulwala bufala yembese naawe osooka notitenkanyamu obaze kunoonya sente ate oli lwati yagala kujja kakatonda koolina naye of course tukimanyi bulungi nti buli omu atulidde katonda kati omuntu kyangu nnyo okuyita mu linnya lya katonda okukolaki okukyusa obwongo bwo kubeera buli omu yenna amanyi nti katonda wetuyimiriddeko teri kintu kyona kyona kisobola kubeerawo nga mukama takuteredde mu maanyi kati oli mwayitira mwayitira ng'omukutu nogamba ekya katonda wakiri kankwati kino kyeninawo teekeyo naye nga naffe abantu tulina okubeerako ddala okuba siriyasi omuntu nagamba nti gundi njala kutwala bweru naye sokoleteyo emitwalo ataano kakati njala genda emitwalo ataano nagajjawa ngaate enjagala genda bwe gati abantu naffe twetaaga okwegenderezaamuko oba kirigenda webuuzeeko omuntu nti gundi agamba waati sebugana kyali kikutuuseeko hanze nedda shap my friend oli shapu twagala okumanya omuntu amanya atya nti pastor mufere kati era abantu baawukanamu newe tuli wano mu mmotoka buli omu ayina entegeere ye mulimu ate omuntu kale ng'ayinza okusabira omuntu naye ate mulimu omuntu n'ayitawo ngaayagala bwagazi sente n'olabira ddala omuntu nga talina nakyalya naye omugambye nti tusabira njagala emitwalo ataano eyo ba efuuse bizinesi emanyi oyo mufere sa bwe kyogere ku pasita omufere bamulabira ku ki bona ekyobulaga nti ono ye mufere gamba ndoga jagramu nakino ekyokulimba abantu nsirimu awona bayogera batya bagana balimbalimba abantu tujja kusabira sirimu awona ngekifeddalkyakulimbwa kyasirimu era okunoonyereza kulaga nti abantu bangi bavudde ku ddagala nebabeera kusaala nalwala n'omugamba togenda mudwaliro usabirire wano
Mamanyoyo bufere. Tugenda koma osebo. Nenga esawe no tugenda tekulira echiva. Ewomu kuba pastor. Erango no pastor Frederick Semazi. Ononga yese kuita ejeno. Oba omuwandisi w'ekibiina ekigatta abalokole. Oba betuita ba born again. Oba Pentecostal churches mu Uganda. Baina ekibiina. Nenga ono ye muwandisi wabwe. Ye katukulire kyayogera ku nsonga eno. Omusumba omutuufu w'omutegeerera abuulira Bayibuli by'ayigiriza era abibuulira Abakristaayo oba abantu bonna okubeera ekyo Katonda ky'ayagala babeere. Naye ate si kutwala ekifo kyabwe, waliwo olusa okubuulira olinajja ye n'alabika nti ye yaawonya era ye sala gy'asaba yeewonya, ebyandikibwa byo birambikiddwa bulungi nti Katonda yaawonya. Ekiraku ky'okusiga ensigo, waliwo ababuuliza abamu abajja ne bagamba abantu okusiga ensigo, ne babagamba okuwaayo ebintu byabwe, ne babagamba oba okuwaayo emmotoka oba amayumba oba amataka. Bayibuli yo erambika bulungi nnyo ennono ez'okuwaayo. Omuntu awaayo nga alumiriziddwa ekigambo kya Katonda naye nga tawalirizibwa. Okuwaayo tekubeerako kuwaliriza. Era okuba omuntu bw'awaayo nga awaliriziddwa, omukisa gwa Katonda tegubeerawo. Abasumba obuvunaanyizibwa bwabwe kwe kuyigiriza Bayibuli era bye bayigiriza abantu ne bagenda ne babibeera. Naye oyo atayigiriza ekyo Bayibuli kyeyigiriza, kireeta obuzibu nti Abakristaayo Bayibuli tebasobola kugitegeera n'Obukristaayo tebabutegeera. Abamu babatuteka ebintu byabwe, abamu babategeezezza nga oba abasumba abamu basaba nnyo. Nze ndowooza nti okusaba ennyo si kyekikulu. Naye ekintu okuyigiriza kwe kukulu, Abakristaayo ne baba nga nabo basobola okwesabira okulwana entalo z'obulamu bwabwe n'okuyita mu bizibu bye balina okuyitamu. Ssebo, badde olina ky'ogamba nga tunagenda wa Pastor Semazi? Kakati nze mbadde nteesa we nti Katonda tali mu katale. God is not off shelf that is on sale. Kakati Katonda ye ebibye byakubibwa being blessed. Kati oli mwabanga opasta aba ambassador wa Katonda wakati wa Katonda nafenga abantu. Kati ate ambassador wa Katonda waleta mu ebyensimbi ate nga Katonda tali ku sell. Then okibanga ekitalaga makulu. Tenzanga n'osanga olinaga nti bannange ekisaawa yakusabira abantu. Nga obukadde obubiri musimbe wano wakamu wano ow'emitwalo ataano ab'ebinusu temutawaana. Ate Bayibuli etugambye ffenna Katonda tatutonda nga tuli kyenkanyi. Lwaki essaala gw'oba osabira abantu otwawulamu? Lwaki otwawulamu? Kati n'olaba efootipooti oba omusajja yagamba abantu okutunda ebintu misanatu ti mutunde ebintu byonna byoleseeyo Katonda akulaba by'okwesebe nagenda obijjeyo obireete wano. Omuntu n'azimba kyaki nga yatunulidde bizinesi n'agamba n'abantu genda oleete abantu abalala, buli muntu leetayo abantu abalala 10. Kale nno embeera eyo yanaku nnyo naye nga kyebaakola manyinaze ne baali bafudde magombe agenda kwetakula. Edduka bawe lyeyamukolera lyonna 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 baalirya ne balimalawo. Bari wagira sister gundi tuzimba kino n'agenda n'atuzatunzeyo zatwala mu kyaki okakana edduka lyonna liri ku ttaka. Tujjewo tutya embeera eno bannaye, tusobola tutya okulaba nti abantu beekuuma bapasita bano ab'ebiwaani abafere abavubuka banoonya mirimu baagala bagende mumachaaki basabe bafune emirimu, kyokka ate gye baddukira nayo si birungi. Abantu beekuume batya bapasita abafere? Badde nteesa bwe nti wano mu nsi yaffe Uganda tulinamu obuzibu omu nti abantu balina engeri gye bakwatira ensimbi. Oli ow'omugaso kati nga bw'olaba insurance, abantu tetandira nnyo insurance naye ate ekikira bwe kiba kifunyeko obuzibu obanga ofunye loosi wejjusa. Naye waliwo ba consultants mu ngeri ez'enjawulo, waliwo ba consultants mu by'emirimu, waliwo ba consultants mu by'endwadde. Sira lwaki ngenda wa pasito kusabira ate eriyo consultant ow'ebyendwadde obulwadde bumukutte? Twetanire nnyo ba consultants, buli omu alina obukugu bwe bw'alina mu kintu. Era mbibaza nnyo okuleeta program eno kuba ensonga gye mwogeddeko nkulu nnyo. Abantu abasinga ali awo wafuna ekizimu kyakati nakubukira ngoli. You have to believe in yourself before believing in other person. Tuyanza nyo sawa nangu. Mama, tuno nyo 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 ny
Ndaba nti abantu mwe mwenyini okumalawo embeera eno mulina okwekkiririzaamu ate muyige empisa. Ssebo kyogereko, bado olina ky'ogamba. Abantu bakoze batya okwekuuma bapasita abafere? Nze kyemanyi ku lwange, abantu twandibadde tunoonya emirimu ne tusooka tumala ogifuna deni ne tulowooza ku byogenda okusaba. Kuba tosobola kugenda nti ogenze kusaba mulimu ewa pasita ng'ate olwedde olina kusooka kunoonya ki mulimu. Kati ojja kumaliza nga pasita oyo ogudde ku ki? Mufere akubbe. Kati okwewala wa pasita abafere, bw'oba onoonya mulimu togenda ate kusaba wa pasita mulimu kuba naye tagulina. Singa wabadde wera tupentekosite oligino tuna kanso oba ofirite tikandigo elongwe kutuyamba kubanga batamanyi obufere buno byavirimen the levels of illiteracy n'obutamanya buli waggulu. Niwona ensonga eyo ntuufu, omuntu abadde avuga bodaboda gena okuwulira enkya nti kati bishop n'ogamba bannange nti bishop oba pasita bumalamu omwezi gumu ogenda okulaba nti bishop ogenda okulaba omulala nti nabbi tugamba emitendera gyebayitemu kubanga tukimanyi soko tunge wama n'engeri abantu bano gyebafunamu oba tuziteranka oba taito nazo zeewuunyisa. Omuntu abadde ayita motoka olwaleero nga abadde conducta ogenda okulaba nti musumba gundi nokuba obusumba yabusomera wa tetuyiza kusukawo ekitundu ekisooka ekya minibus olnakulwaleero kyo kikomyawo naye nga tetugenda kuomulamu.